na media gy'oliko olunaku olwalira nga tugenda bba nga tukutuusaako ebintu bingi omuli ebyobulamu no tugenda bba nga tukola byabulamu entertainment strictly tugenda nga tukutuusaako abantu ab'enjawulo abali mu entertainment industry ogenda beera neno nga ofuna obulamu bwe butambula butya biki bye bayisemu okola nga batuuka we batuuse ani yakubyani ku wiikendi byonna bigenda beera okusana media nkwaniriza amannya Lilian Rebecca Bayana era ng'olunaku olwaliyo episode yaffe esookedde ddala tulinamu ow'emputu mu busonge record breaker bakyogera batya mpaayo ekigambo awo kyembeera nkozesa ekiraga nti oli mubi nti ndi mubi ate era ndowooza tewali kibi kisinga kubeera mubi kuba kati ndi mubi ng'ensobi njagala ekigambo ekinene ekitegeeza omuntu nti ono gwennina lwakuba nti nti abasinga si babuufu naye wandibagambye nti ye boat bad several times nine boat nali mmanyi nga nene amaato nga fefe busigi yagira bad several times gwe wakireeta ekyo nze nakireeta bulijjo nanti ntuuse waneno nga bweyita gooti kati konze am the boat kati otambulira wa amazzi go gotambulirako gabeera bidda buli wamu ntambulira nkutidde ne mu bbanga ne mu bwengula nnumba ono alina ebigambo onaku leero bannosooka obuze kwalabi basana media abalabi basana media kiri kitya muli bakabi nnyo tubaagala nnyo ono gwe bayise banroswo mc ow'emputu mu busungu the man from Port Gamingwangwe nali swapege ow'enfidi ow'emputu mu busungu representing natandika naye eno show yange okay nabyogenda okukola sagala tunzibeko show yange mbadde ntandise ogiwamba kitandikidde bwenkumanyi obulamu bugamba tya obulamu buli kaali butambulira ddala fiiti jasi obulamu bubuzi ssente naye ng'era emirimu gyo gitambula bulungi edda batugamba anti obulamu bwe bugagga naye ate obulamu bunyuma nnyo ng'olina ssente siina ssente okola ku TV siina ssente abakola ku TV ffe tukyasinza obwavu ekyo kyo nkikubuulira ffe tukyasinza okubeera abaavu goloza lwaki abasinga bakola ne ttiimu yaabwe ya luseke nyaamunyamu lwakuba nze nagigaana nze nina okukola ng'omusajja nga sikubye luseke opaakinzeewa nalinnya ezzugo You came using foot. I came with the foot. Kati wataika kai tu. Ate oyo naye atulekemu bannange. Obulamu bugamba butya tukulaba oli serebu buli kimu okikoze Banrozi oli ku TV. Ngera we nasuubiza maama. Mama wamusuubiza. Namugamba buli kimu ngenda kikola mbeere wakabi. Namusuubiza nti ngenda kubeera wakabi. Wakabba abantu bameka. Benakabba. Boye bakanziba. Nidde kubanga ogamba nti wasuubiza ogenda beera wakabi. Kitegeeza oba mu mbeera ki? Oba mu mbeera ki olina beera siina gwe naakabba nkoze mu bulungi na kutoba nnyo. Nze ndi mutobi era kati waliwo kyali yaŋŋamba nti obugagga kutoba. Mu kusooka nali sikategedde n'ensooka muwakanya ne ŋŋamba enkuba ng'enkubidde ku mirimu naye ennusu nga sigiraba. Kati olina kukola you should work smart. Tolina kutoba nnyo. Naye byonna mbikoze. Kikyokoze. Byonna mbikoze. I've worked hard, I've worked smart. Kati nsigalidde ku bisima. Kati nkolera ku bisima. Tutandikire gye tulina otandikira. Banrozi avaawa tufuukidde obuzibu mu kibuga Kampala. Avaawa yasomerawa maama we yaani yakakwana abaana bameka byonna tugenda bba nga tubyogera. N'abamalayo abamusa abeerabira. Bewakwana Banrozi yaani. Sibajjukira. Bwe kyomanyi ennaku z'omwezi zaali 28 omwezi gwali gwa January nga tuyingira ekyasa kya 12 ffe abamu kubaggulawo ekyasa kya 12. Kyentegeeza nti olunaku lwe nazaalibwa gibeera emyaka 24 okusinziira we tukoze interview eno olwaleero mba nina emyaka 24. Oli kito. Ekimala bujjo mmanyi nti oli myaka gy'aba Mr. Henry. Jasi kutoba nnyo mbeera. Embeera yakutuuza bwe. N'abamu ntuuka ne mbajjumiza emirimu gye nkoze ne bagamba oyo kyali alimba kasajja kakulu. Naye nga mbeera. Maama we yaani taata. Nakazishania. Nakazishania. Ye muzadde yasindika ono w'emputu mu busungu. Akyali. Kinnuma kubeera nti yasindika lwakuba nti no kirungi ngo eri omuzadde. Naye kinnuma saagala kunsindiikiriza. So maama yansindika. Wale yakala akola atya? Saagala kunsindika. Wale yakala akola atya? Bulungi
omuzadde yeebale kunsindika naye saagala kunsindika kinyiiza. Taata yani? Taata taliiwo. Simanyi nnyo bimukwatako just not no taata taliiwo naye just ntino taata aliwo. Era taata owakabi bamuyita Lukwago Samuel. Big up on yourself. Kyali wakabi nnyo. Taata yafa. Naye omwami gwe bayita Lukwago Samuel yabeerawo nnyo ku lwange okuva buto paka kati yanfudde ensonga y'omu kuba nfudde ensonga. Nakazishanya ne Lukwago Samuel. Kati yabeera taata omuto, yabeera step dad oba byonna sibitegeera gwe mmanyi ye taata. Mama siina tayito ndala yakumuwa. Manyi kimu ye taata. Nakugamba oli taata we. Si yakeera ku makya nze kennyini nakiwiti n'ensinga kuba ndi musajja. Ndabye byonna empisa gyampisizaamu endaze nti nti ye taata. Kubanga ovanga ku muntu okubeera nga takuzaala ne mubeera waka abantu 14 nga buli omu amubalansinga nga mwenna abayisa kyekimu nga takusosodde nga takugjeemu nti goba biki oba biki nga mwenna abayisa ekyo kimu ne ndaba nga muzadde nnyo. Era buli omu yandisanye n'abeerako ne taata ng'oyo. Yakola ki ekyamanyi ekikuleetera okubeera nga omujjanjabazi okubeera nga gamba nti ye taata? Naye gwe omanyi kye bayita okulaba olaba abamu balemereddwa okwerabirira mu sitemu n'eno. Gwe omanyi okukwata abaana kuba twali awaka abaana 14 naye nga kwabe 14 ayinako ababe 3 ate yasooka n'abeera na 2 owokusatu najja luvannyuma naye nga kwabe 14 ayinako abaana ababe 3 abaliisa abambaza abajjanjaba abasomesa okitegeera nga teyemulugunyiza teyekkaanyiza byonna n'abikola omuntu ogu omu njagala omulabi ategeere bulungi bw'ogamba nti olinganga mujanjabaza nti maama yakutwalayo nga taata amaze okufa oba yali tanaba sajja ekiti okubeera nga kati olwo ye taata wo kati wekijjira ati taata wange baakeera nga omanyi bino ebyabavubuka biki nga bakyali bavubuka omanyi we muva mu kubeera mufuuka bakyali kakati baali bakyali kati babeera bakyali oli n'aziga n'amuzigira ekiddeemu bw'amuzigira ekimaali ono n'akirumbisa taatawo yazigirira ono taata n'amuzigira emmaali kati bw'amuzigira emmaali ono n'agirumbisa bw'agirumbisa n'agikwana n'azaalamu abaana bameka 2 baalina abamu ku baalina abaana 2 n'amuzaalamu abaana 2 kati n'asanyuka nnyo kati engeri y'okumuliwaadinga yali tanaba kunzaala n'amugamba engeri y'okumuliwaadinga njagala omwana wo gw'onoosooka ozaala first born wo omumpe mukuze ng'omwana wange yengeri gye nnyinza okusasulamu yokka just kumufunira mukazi yamufunira ekimaali kyerabika kyali kyakabi nnyo kyamusanyusa kyali kimalayo naye era gyekiri eyo nze nange ntera okirabako ne ŋŋamba olaba kikadde n'ekinyirira kirabika mu buto kirabika kyali kya tabbola singa sitaata naye era yasigala mukadde mukulu kati ate kati taata ono amaze okutekinga ova walinga myaka ina amagamba walinga myaka emeka nali mu myaka ndozanga ena 5 ne taata waali oyampeerayo kati nze taata ate mu buto taata nali simulaba nabeeranga ne maama kuviira ddala buto nga mbeera ne maama mu geto z'ekaboweeyo kati nze lwaki alumu maama n'agira ne bamukanda ne bamubeera bubi nnyo nga tayagala mukazi wattu yampaayo akaaba n'okukaaba amugaba omwana tumwagala bakutusuubiza omwana bamwagala kati nga ne maama hasula naye nga njagala ayagala omwana wa mubeere ku kido wali first born yenze nga ayagala omwana waabeerewaawo naye mu bulumi naye mu bulumi n'ampaayo era yagenda akaaba yandeka nkaaba naye yagenda akaaba kati kwegala tetwayawukana bulungi awo mu kaseera ako bantaddeyo awo basooka ne banteeka wa jjajja abeera kawempe financial stability waka yalingeeta ono omuzeeyi yali mulimi ono ye yali mulimi yalinga si yali nti afuna nnyo naye yalinga asobola okubeeramu ne ku ssente ezimubeezaawo ezimumala nga si za nnyingi nnyo naye ng'ate buli kyayagala wagamba nti njagala kineno ng'asobola okyetuusaako nti ssente yabeeranga asobola okufuna ku ssente ezimumala kati ye we yansitula yantwala wa jjajja seerero twali tubeera kawempe eyo nensooka mbeerayo ndowooza ng'omwezi gumu naye mbazooganya gy'emyaka egyena nali musumbuyi ekigenze ewala nali musumbuyi era ninako ne kamumen kenzijukira nga tannaba kumpayo nga nkyali naye
oba twali tugenze wa nali muto sijjukira obulungi naye sijjukira kye nakola kati lwali tulina bye tugenze n'abeerako abasajja beyandekera ne bagamba otulekedde omwana atusumbwe n'agamba omwana wange nze mumanyi si mwemakuze n'agenda alesangulidde soda kasoda kaali kamirinda frute nyambadde essaati yange njeru yakabi nnyo ya gundi polo njijjukira kuba yanguliranga lebe eziriko mama yali anjagala nnyo nga nseneneza teziriko naye ng'afuba okulaba nga mbeera ng'ajingulidde kati ndoza agendako mu bibye be yagamba mbunomba omwana teyemakula baakomawo nga njasize ebimuli ebiri mu busuwa nze nasoda mweyiridde essaati efuuse ya red eyali ya white ng'enyirira ne bamugamba nti omwana wo gwe wagambye tewemakula wuuyo mulabeko yalina sente zibisasula teyalina sente zibisasula naye yaŋŋamba kale onswazizza kuba yaleka abeewaniddeko nga beseemakula kati yakola ati abannanyini bimuli bakola bati badde bali ne boogerayogeramu awo ate kale baali bakyali be ndowooza kyemmanyi era balayika baamuleka kuba baali bakyali oba wadde maama obuzibu namuwa agenda n'omwana wo agenda n'ekyana namuwa obuzibu naye era baali bakimanyi nti abaana abalenzi twalinga batabu naye banze nali nabasuukako simanyi kati dde wali eri taata maama akuwaddeyo oze mu famire empya kati famire empya eyo watuuka oludde waliwo omukyala kati eyo famire gye najjamu olwo basooka ne banteekawo kati wabe baali bantadde waliwo jjajja mwami ne jjajja mukyala nga be baliwo babiri kati nga babeerawo n'abaana abalenzi abalala baana babaganda ba muzeeyi ono abalala nga babeeraawo nga bangi bonna babeeraawo bonna nga babeera wamu awo bataata baabwe gye bali bayiiya bwe baba balina kye bafunyewo ne bakola ki ne baleeta n'olumu bamanyi okujja nga kuliko ndooza n'ababiri omu yali abeeraawo nga bamanyi okujja nga babeerawo n'essenga ng'abeerawo awo kati nga tubeerawo nga famire nnene ne banteekawo awo n'ensooka mbeera nga sifiitingawo era nali wampisa nnyo olwagira ne mbamanyira n'ensooka mbazoganyaamu awo nga tugenda eyo ejjinja kalooli mu bidiba eyo ne tuzannyira eyo ku lusozi ebityo kati olwagira lwali lumu omusajja najja n'ankima omusajja simumanyi omusajja najja n'ankima neŋŋamba ne bannaye embonyeebonyi maama yandeeta yansuula waneeno kati mbadde nkyali waneeno omusajja wuno kati naakamanyira waneeno ndooza mazeewo wiiki nga 2-3 naakajja waneeno omusajja wuno ankimye omusajja nga nkima nga ntwala mu kyalo ne mpulira nga obulamu tebumakinga kati gye bantwala nasangayo abaana babiri omuwala n'omulenzi ne basanyuka nnyo taata wuya akomyewo ne gwe yaleese amuleese nga ndeese ne basanyuka nnyo naye nga nze siri musanyufu ndooza yaleka abasuubiza nti nina gwendeeta simanyi kyonna kye yali abagambye naye yaleka abasuubiza nti nina gwendeeta kati nze mbeera ndi awo bo ne basanyuka nnyo naye nga nze siri musanyufu naye nga ne mwana katiraba yate nyingidde sakala kyokka bano abadongo balaga basanyufu balina kunyiiga banyiige banzizeeyo nkutidde gye bantutte teri masannyalaze ssebo gye nava tegaaliyo naye ngaera gali kumpi ennyumba gye twalisulamu gaali tegaliimu naye nga baneiba bagaye nga tugalabako ng'era tulumbako n'ebbali eri n'ogenda n'olingizaako tv mu butulituli biki ogendako n'emubibanda ate baali banzikiriza ate ibanda nasobolanga kubeeramu eno wamama nti nga mama nga waba ayagala okubeera ng'atundamu kammiraake wali eri ng'alina kunsasulira wali ekibanda maama yali atunda kammira mira yalimu myaka egyo kaluddeyo naawe ate kati kabaddemu ne ssente lwakuba nti kati bakoonoonye n'ebiseera ebyo nga kalimu ssente kati nga okusobola otunda obulungi nga simusumbuwambu ate nkaabakaaba ng'ayinza okukwatanga siringi nga 7 oba 5 n'abiwa owa kibanda nendaba egyena nga wentuula wamu nti n'ensirika nti firimu bakaanya kukyusa nze nga ndi awo ndaba bulabi ku myaka era nga bamagamba agenda mu kibanda nkutidde nga ntwalayo ankima tugenda waka nti namunyumira nti nga wewabeera firimu mba simusumbuwa nsobola obeerawo nenjiraba paka otulo etunnuma ne kati eno gye bandeese tebali masannyalaze mmanyiddewo ate baabo banzigyewo banteddeko ekibonerezo bantutte mu kyalo mwana nembeerawo nga tebigattako olwo twalya kyennyanja nzijukira lwe natuuka baalinga abankoledde omukolo twalya kyennyanja na ttooke anti kati jjukira yali yasuubiza taata era twakomawo n'engege twakomawo nayo twakomawo n'engege yali nnene n'ogamba waneeno okuvaawo ng'era nze sinaba kumatira nga sinabamanya nnyo mbeera yawo nti oba biribeera bitya naye ng'era nze sinaba kumatira
ngera sinaba kumatira tuuka wali ntuli ettooke n'engege bo nga basanyufu nnyo ne tugirya tumala okugirya ne twebaka awo biki ne tukeera gamba kati ngenda olaba twali mu luwummulaawo ne tubeerabeerawo ne ntandika omumanyiira embeera zaawo nga bandeka ewaka bo ne bagenda mu nnimiro nze baakomawo kati lwe yansanga nga nzannyira mu nfuufu mbaka amayanzi yagamba kino ekisajja kikulu ozannyisa otya enfuufu obaka otya amayanzi ogenda gakozesa ki nanzigyawo nga buli wakeera mu nnimiro ffenna ku myaka egyo mu nnimiro ffenna n'olweggulo ffenna naye te mbadde mmanyi nti egyo emyaka abaana ne bazannyira mu nfuufu we baddira ne bakuba babitaki ne baddira enfuufu ne bagikolamu nga bukeeki ayina engeri gye yangulumingamu ng'ebyo ebintu tayagala bindabamu agenda mu nnimiro naye ng'okwata nga tukkirira nga yakwata enkumbi nze mbeerako okugoberera bugoberezi bwe tuba tugenda mu nnimiro nga akwata byakutte oba nkumbi oba ki nga nze nkwata akakutiya waakiri ne baganda bo bali nga nabo bakkirira kati nga waakiri ozannyireyo mu nnimiro kummwe mwenna kati nga tutuukeyo mu nnimiro nga tuzannya abaana bali bwe wasangawo naawe ani yali omukulu bali eri bo baali bakulu okunsingako nze nali omuto kubanga omulenzi yali akulembera omuwala n'addako nendyokanzirako otuuka mu nnimiro ogamba biki bino navudde mu kibuga ng'era tubeereyo mu nnimiro kati naye ntuuka ne mmanyiira ntandise okumanyiira nga mbeerawo era tubeereyo mu nnimiro nga togendayo nti n'ogendayo n'olima ng'ogendayo n'ozannya era ng'ozannyira mu nnimiro nga ye alima nga gwe nga bw'ozannya nga bagamba genda ondeetera ekiri eri kati ng'obeerawo ng'akutumaatuma bw'alaba ng'ozannya ennyo ng'akutuma bw'olaba ng'ozannya ennyo ng'akutuma waakiri akasuka eri ejjambiya n'agamba genda ogindeetere otandika ddi okulimira ddala olwo ntandika okulima ndoza gyali myaka nga 6 ate myaka nga 6 wentandikira ku myaka 6 naye nga tetukwata nkumbi kuula kuba yali mulimi ng'alima lumonde bikajjo byali bintu bye tukuula omuddo mukka mu lubimbi kati kukoola ne mukka mu bikata ebyo n'agamba njagala ebikata 4 by'olina okukola leero okuva ku makya paka ssaawa 6 n'okuulayo kimu olunaku mwezi essaawa zonna n'okula ekikata ekyo kimu ne muddeeka n'agamba atolooza kizzeewo era okikudde ne muddeeka kati maama oli gwe baamulabira alyoke yewa obweyamo nga ye alidda maama gwe baamulabira saamusangawo namusanga yamugoba dda yabeera naye emyaka 4 alayika n'emyaka 4 teyagiweza yabeera naye ebbanga teryali ddene n'amugoba nawulirako nti yamugoba naye engoba gye yamugobamu baalinga baakyankala na bukyankalanyi n'amugoba baalemererwa okukwatagana n'amugoba saamusangawo twabeerangawo ffekka ne taata waffe ng'ani afumba ffe kati awo yali atufumbira twali tukyali bato nga atufumbira keera ku makya n'atufumbira caayi togenda mu nnimiro nga tomaze kulya ogenda akeera ku makya n'afumba caayi ne mulirako lumonde lumonde oba oluusi n'agulayo omugaati yalinamu kasente sande zaalingawo yalinamu kasente kubanga 2,000 egyo okulya ku mugaati ate ng'oli mu kyalo ng'agira kubanga yalinga atera otambulangamu olw'eggulu awo ng'akomawo n'omugaati otandika ddi okusoma kuba kati wetulwa ku mboozi y'obuto tuyinza obutagirya otandika ddi okugamba nti kati taata agambye enkya ogenda ku ssomero yakiŋŋamba ne mpulira nga alinganga nkubye omuggo kumbe yasooka nandekawo nsooke nkulemu mpeze emyaka 6 ngenda okusoma nga ntegeera nga nsobola okukwasa naye we yaŋŋamba nti nno nti ngenda tandika okusoma nawulira nga nkubye omuggo nengambadde ennyumirwane waka nzannyazannyamu biki seesungangako kusoma we yabiŋŋamba saabyeesungako natuuka nenjagala bwagazi naye seesungangako nangamba ogenda ku ssomero neneesunga no bw'olaba abaana abakedde ku makya bagenda ku ssomero gw'ogenda mu nnimiro bafunangamu ekinyegenyege n'ogamba nti kale singa nange nyenda saakifunamuko engeri gye saali nti no nti saali nga close nabo nti n'okuzannya nazannyanga nzekka nti ng'era oddeyo mu nnimiro n'obumbabumba obunankani obutakataka biki ng'oli eyo mu nnimiro nti kati nabeera nazannyanga nzekka
bano baganda anti bo baatuuka okusoma kwatuuka ne tutuuka nga bo bagenda ne basoma kuba already baali basoma jjukira nali mbasanze jasi mu luwummula naye nga bagenda ne basoma ng'era bakoma olweggulo ne tuzanyayo nga basigalawo ogenda ku ssomero olunaku olwasooka wiiki yasooka ekyo kyenzijjukira nti simanyi nnyo byaliwo naye nali mugonvu ne nsoma embeera z'abaana abaaliwo ng'era nabo mpulira sibajjaamu naye nga sibanyega ne kubeerako akawala akanneefasa sikajjukira linnya kubeerako akawala akanneefasa ne nnyiiga ate nga bakanjeeya ngako kagamba ono mukwano gwange nga ndi mupya bebi bantwala akasomero kaali ka musajja muzeeyi baali bamuyita Nsuubuga musajja muzeeyi eyo ne bakantwalako kati ng'akawala kanneefasa nga kannunda mukwano gwange kati luva kubanze natuuka nga soogera kati bambi ne kagezaako okukola ki to make me feel at home nga kagezaako okunteeka mu mbeera banyozomanyi oluzungu katumadde sikakusuubira nekayo tweyongerera ne kagezaako okunteeka mu mbeera kati naye nga mbeerawo kati nga saagala ate keeyisizaako obubi naye nga mpulira muli eri binnuma nga bali eri batandika okkanjeeya nga bagamba abo beeyagala n'oyo nga obwana bubyogera nga binnuma ngamba ne bannaaye bana lwaki basala omugambo nga bambiko nga naye bakagamba nga kaateko bambi bikasanyusa ngako kafa ssanyu nga tubeerawo awo kati nentuuka nentandika obbamanyiira kati we nagenda nga mbamanyiira kati nga buli ayogera kyesaagala muswama nga tuddayo oba nga tujja nekwekuba bakikwera mu ghetto jjukira nali njikuliddemu baddira omwana wa ghetto ne bamutwala mu kyalo ne bamuteeka mu bannaabo kati that was baby yawe gwali mwaka gwa 2006 naye ebintu byobyo bikwasaganya obitegeera bulungi bye nasoma saabitegeerayo eyo byo bye nasomayo esola na biggamba saabitegeera sinza kugamba nti nali mbitegeera naye nakomangawo ngamba nsomye bulungi naye simanyi oba nali nsomye bulungi oba baali bangumye oba byali bya ddala omusomesa akwatako ku myaka gy'omukaaga nagamba teeka buno budotisi bwoti yankwatako nga ajja nankwatako engalo bati naŋŋamba bawandiikayo bati njigiriza okuwandiika nga nti nze penso nyinza ogikwatayo bati ku myaka 6 ate nali nsomye nti muzeeyi yayagala nsome nga ndi mukulu nga nsobola obbikola naye nali musumbuyi kati awo ennyini kati eyo nasomayo ttaamu emu kuba nasale yange nagisomera omwaka gumu ekyakugjayo era fujjo kati natuuka kati jasi yali ayagala eyo bantwalayo kumanyiira abantu baana ab'enjawulo nsobole okubeera nga nfiitinga mu societies nti bantwalayo eyo mmanyiire abantu nti then kati alyoka nzijja bantwali kusomera eddala era olwanzijjaawo nantwala kukasomero akalala nako kaali ka musajja baali bamuyita Kambugu yafa musajja yali musumba kyabajjukira amanya zaamusi kyabajjukira ndwawo okwerabira bakuteeka ku ssomero ova mu ssomero nino wewatandikiramu nsomyeyo ttaamu emu kati nga bankwata nga bantwala mu ssomero eddala essomero eryo nga ndibeeramu nalisomamu ttaamu zaali 2 era gwe mwaka gumu gwe nasomera Nasale kati nga balintuusaamu nga mbeeramu balina omwana gwe bantwala naye yali mwana wa gundi wa Nsuubuga bantwala naye kweri essomero ne tugendayo ffenna kati nga nagendayo ng'olwedde nina gwe mmanyiiyo ne ntuuka ne baleeta n'omulala w'oku kitundu ng'era naye mumanyi kati yo wanyanguyira ne tubeerawo naye kyenzijjukira eyo bwe baali banjigiriza okuwandiika nawandiika nga 5 nga ngisulise kati oyo mukyala musumba n'ajja n'aŋŋamba 5 eno gisulika olowooza ewulira bulungi ne mugamba ate kati nze nga ndaba ndiwandiise bulungi nga ndaba kyawandiise ku lubawo kyempandiise n'aŋŋamba kati kansooke nkusulika endowooza onootegeera n'anteeka ebigere waggulu ng'emikono giri wansi n'aŋŋamba owulirawo owulirawo ne 5 weewulira ng'ogisulise n'aŋŋamba 5 ng'ebadde ewulira bubi bwebanga weeti weewulira mbadde njibonyaabonya nagitereeza n'engitereeza oba nakola musango ki kyenzijjukira musumba yasooka n'ankwata essaati eno n'agigatta n'empale waliwo ebbanda eryali okumpi n'essomero musumba yankuba mu bebi eyo bannaye yankuba we natuuka eyo banteeka mupiwa kuba nali ntegeera jasi nga simanyi kuwandiika biki naye nga ntegeera nga eba byogera byonna mbiwulira nsobola okubikuraminga biki nga ntegeera naye nga jasi kuwandiika kwe kunsumbuwa P1 P2 biki bijjukirawo mu P2 awo kati awo nva kuli n'essomero eryo essomero olwatuuka kati nga muzeeyi alaba nga nkoze eki nga nsusse kati ezo ttaamu 2 ze nasomayo
olwagira muzeeyi nankwata nanzijayo nantwala ku ssomero eddala Namiryango Boys kuva P1 kuva baby class wakasomera mu masomero abiri kati lyakututte mu lyakusatu olwantutte mu lyokusatu kati olwo ntandika primary eyaddala yadde no mbadde mu P1 naye yabadde agibalanga nassale just badde bali mukunguruminga kati mpeza emyaka 7 bantwala mu ssomero eddala bwe bali ntwalamu ne banteeka mu P1 naye nze nga bantutte ku ssomero ly'amaanyi byonna sibitegeera bantadde mu class essomero lyebantutteko ly'amaanyi essomero lyebantutteko ly'amaanyi ndi musanyufu bantadde ku ssomero eddene eryakabi nembeerayo nendisoma P1 nengisoma nenjiyita bulungi ne banteeka mugundi mu P2 nengisoma kati we nasoma P2 tusoma n'oli omuwala babiri tusoma kilasi y'emu kati we banteeka mu P2 mpitira ku try yagamba wange tebayitira ku try nenjiddamu n'omuwala fenna ne tuddamu n'omwana naye yayitira ku try sijjukira bulungi naye kyenzijjukira twagiddamu nga sente tezimuluma sente ze zokugamba nti kati ate eri yakugjayo nodda ate musomedda kulimba nnyo naye yaŋŋambe wange tebayitira ku try nenziramu naye n'agiddamu kati kirabika ndooza saakategeera bulungi akaali awo simanyi naye yakola atya naye ne batuzzaamu ne batusasulira ne coaching ne tubeera nga tusoma kati ng'olweggulo tusoma gulugulu goes to school ng'olweggulo goes to school ate mbadde mmanyi mu mbeera ng'akuzizzaamu abagenda kuzzamu okubala emirundi egyo twabisomanga naye nga basinga tuyigiriza literature tusobole okubeera nga tubitegeera mangu nga era nga batuwoba obutabo rainbow ball kati weyakubakuzzaamu naye nga njagala nnyo gulugulu goes to school anti katobeera kaali katono bwe kati musaani kasomero seconds 2 nokasobola kasomera seconds 2 twali tuyiga bwizigatta nnyingo kati akuzizzaamu pitwe wagiyita nagiyita kubanga nzijukira nali nzijayo lipooti nalaba akagambo nga kasookezaako P ate nga kawanvu kyokka ate wali eri mu kusooka ekyandeetera okuddamu akagambo kaali kasookezaako T nga kampi nnyo kati watuuka muzeeyi n'agamba n'aŋŋamba kati wano oyise ne bantwala mu P3 P4 P5 P6 P7 njagala bina tubisaamingire apo mu bunene obusekendu bwe tusigazza P4 yali etya P5 biki byosinga okujjukira mu period wonna awo nzija nsoma bulungi nzija mbasakata kati ntuuka mu P5 kati waliwo obusomesa obutandika okunteekako embeera awo mu P5 era bwe wannemesa n'okuyimba kuba nali mbyagala nnyo mu kwaya naye nga bunteekako embeera kakati mu P5 nakola emisango awo nga waliwo okola emisango ku ssomero obeera ogenda ku ssaawa essomero ogenda kusima ebiswa twasima ebiswa nasima ebiswa nkutidde nga tusima ebiswa nga bagamba wotaleeta namunswa ekiswa tokigira nasima ekiswa ne kifuuka ekinnya namunswa nali muliddeko naye teyampoomera simulyako naye just ogwo omubisi gwe nali ndiddeko kati mwe nga musima namunswa nga gamba tino tisima namunswa paka wotuuka ku namunswa ng'osima oyinza ogwa kuswa nga kyafuluka kati gw'obwangu bw'amaanyi go ge gakuza mu kiraasi nti osobola okusimisa amangu awo ku buleke bakyaliwo nga bajja ne bakuyambako ne musima naye nga kati gwenga naye nga ate babasanga nga nabo basimanga nabo kibonerezo nga babawo ekirala kati soka ombuli buze ekibujjukirawo mu P5 P6 P7 awo biki wakolanga ne muzeeyi n'atukesanga kino ekyananja kikuba nali sikola waaka kyekisookera ddala nali sikola waaka nze nga siwandiika nga sibitegerera ku lubaawo biba bigaanye mba sikyabitegeredde kuba nali siwandiika nga wenkwata bulungi ekitabo bati nkoma ku date nga wenkoma oluusi ne weŋŋamba nti leero kanteekeyo omwoyo ŋŋenda kuwandiika ŋŋenda bikola mbeera naakatandika dadetizitudde biki nemala obiwandiika kati ndooza ekinene nnyo wenkolayo paragraph emu ng'ekintu kiŋŋamba bannaayo omuzannyo gukuyitako ŋŋambeera ne kampasi nga tufumita kampasi wane no mu desk we bati nga tuteekako kano akaringi kaako nga kafuwa nga tufuwa obutwane atabukola ng'omusomesa takuba ng'era bakuba naye ng'era obiddamu ng'oluusi tubaza taliiwo obaza amazoba wawaaka n'agenda mmwe ne mujja ne mubikola kati oluusi nabuno obucokolo twaddira nga cokolo n'ogikona n'ebyabyatala ng'okona cokolo n'ebyabyatala n'okubamu obutuli
ne tusika eyo kati ng'oyitadde anti nze kakati nze omwoyo naguteekangayo mu kusoma wali nga bali bisomesa ng'era nsobola obikwata ne examples nenzikola naye nga exercise sigikola nga nkoma ku examples. Njagala tusamile apo eno episode mu bulamu bw'obunene obwa primary biki taata yali akubyeko noga kiki wali okozesa tona kuba simanyi kubanga buli kaseera yankubanga nali mumagalavu nnyo yankubanga buli kaseera kati sijjukira nti kino kye yali asinze okunkubira mu biseera ebyo naye buli kaseera yankubanga kubanga buli kaseera nga ntumanga magukawo magusinti nga ayinza okuntuma n'ekintu ekiri awo nesitukiramu nentandika misinde ngende ekinoonya eri webityo kati ngaebyo byonna bikkubya era kwe yajjanga nenjogera nti owulirira ku migere nga piki nga gwe gwagamba owulirira ku migere nga piki ekintu kyewakola ewaka taatawo nakkuba n'ogamba naye kati musajja ekasasi kyekinzaala kangende wa maama wange sijjuki nabuze sweta nali mu senior 2 mu senior 2 yankuba nabuze sweta omusajja yankuba migere mpipa nali yambuze sweta eri waawo tagireeta enkyowedde lwali olwo we nakomawo n'atabifaako ne wayitawo ebbanga olwagira lwakyalumu n'enkuba yali etonye nambuze sweta eriwa mba ntandika anti olaba nasooka nkuba oluyaawo nensooka ntomera ebisenge nensooka nfunamu ne hallucination zaawo mba nzira ne bansooka bannyongera olulala nentomera ekyeno mbanga asibuka nanzizaako omugere yankuba byeyankuba tebyali bingi naye nga buli kyankubako kyali nga kyaddala nti oluyi lwalinga luvaamu empika kaaga luyi lumu yankuba oluyi nga mpulira ngo bakubye omukono gwa guleda nensooka nempulira amatu gawuuma nendaba nga sikyalaba ndaba bulaka nga ndaba nga Thanos asazeeko nga sibitegeera n'ogamba naye kati ekisajja si kyekinzaala nga bannayo omusajja ali kuntulugunya biki naye nga akusasulira fees nga yansasula fees nensooka nembula namukkaawo n'obula ng'oddangoza wa maama ate nagenda wa maama saamunnyonnyola biki naye nagendayo awo maama nagenda nze nga agenza okulaba ku maama nampaayo ne kasente nga nvaayo kati nensooka mala nga mbeera mu kweyiiya nesiddayo waka nembeera musinia tu waine emyaka emeka musinia tu ndoza nalina emyaka nga 15 16 awo mu range eyo nembeera mu kweyiiya nga nsuulako ku bbala awo nensuulako mu ndongo we batyo naye kati ng'embeera y'ewaka eno era taata akyalima bulimi nga taata alima n'abaleetera n'abasasulira fees kyekyo kyennyini ng'alima n'atunda muwezeewo abaana bameka ewaka kati twali awo nga twali awo ebiseera ebyo baatuuka kati n'abaana abalala ne babaleeta abaana b'abataata abalala ne babaleeta ewaka ne tubeerawo abaana 14 ne twegattibwako n'omwana awo omulala yali mukwano gwa era nga bonna yabasasulira fees kyekyo kyennyini yali mukwano gwa taata naye n'atwegattako ne tubeera awaka nga tubeera awaka watya wamu nga ffenna we tuva ffenna buli kimu nga olwala biki byonna senior 2 senior 3 wagisoma senior 4 mbisomye byonna paka senior 6 paka senior 6 saatuuka mu senior 6 naawe mbadde neewunyiza kasoko mbuli watandika dde ofuna buvunobu senior 2 batugamba ze kilasi zibeeramu omwana nga mulalu otandika olwedde nze nali mulalu nagenda okuziyingira zonna nga ndi mulalu otandika dde ogamba kati ninayo ka girlfriend ninayo obugirlfriend abo bonna nali nabutandikira eri mu P7 naye nga si ebintu byenfaako ennyo ekintu kye nali nfaako ennyo lyali eddalu lyange ng'era nsobola okuliinvestingamu senga kyali kisoboka P7 yo P7 P6 yali P6 yali P6 nendi ebintu kukaanakaani akaana sikajjukira naye nkajjukira we mba nkalabyeko naye sikajjukira linnya naye nga kaali kakwano kange senior 2 senior 3 senior 4 senior 5
tulisaminga up mweno episode wayita oba just bagamba buganda najja nga mpita kuba nali mugezi ezo zikaboneti twazisoma setutuze mu senior 1 tujja tusoma senior 1 tutuka mu senior 2 ne bagamba bali baddalu nnyo naye nga ffe twali neddalu lyaffe tujisoma senior wayita ne bridge watu yagala byogerako nayita bulungi mu senior 4 oba ogamba beno wansi senior 4 nakola na second grade ogenze mu ate nga naye sayina nafuna second grade ogenze mu senior 5 kati senior 4 kati nkubulira ekya senior 4 sayina nafuna second grade naye nti senior 4 eyo mutamu eyokubiri nga nakatandika tamu eyokubiri nga tandika tamu eyokubiri nzija nfunamu butakanya n'akasomesa ne kangoba we kangoba nenzireka nenkomawo ne baŋŋaana kati olwabeeranga okunzikiriza ku ssomero nenzija mama ne yeegayirira ne banzikiriza ne bampunda emigo ne baŋŋamba buli luggi lw'essomero tugenda kukubirako emigo 10 buli musomesa akuba emigo 10 ku luggi lw'essomero kati nga ntuukawo nga buli luggi lw'otuukako nga bakkuba omusomesa n'aŋŋamba ojja kaaba konze sijja kaaba ojja kaaba sijja kaaba ojja kaaba sijja kaaba ne bankuba ne mala ebbanga nga situula naye saakaaba ne mbeerako mama takaaba yakaaba mama yakaaba ng'alaba banzita ngate yakulese anti ng'ayagala nsome Banrozi otandika ddi obulamu mu senior 4 mwennyini olwo mbadde nkyakujjira katukomewo twena nga tukomewo Banrozi atubuulira obulamu bwe abutandika atya okuva ku ssomero eri atandika atya obulamu atandika atya okweya atandika atya okwepangisiza bina nokusana media ebadde episode 1 atandika ddi obulamu twena nga tukomewo awo ajja ddi okubeera nga kati akola ku Galaxy atandika ddi amawulire Guinness World Book of Records akirowoozaako atya okubeera nga agenda beera nga ajimira tuba kusana media tukomewo tukaawo